Gaza, FIKE Gaza, Owe Gaza, FIKE Gaza, Owe Gaza, FIKE Gaza. Yeah, kagenda kubaka kama. Yeah, temukuwala na boyo yine kifo. Wala nyenyo kale kagobako. Na yenze go wala nasikadiwa siko gasigeja ate sinoboka. A judge will dive Mamba music to the fullest. One love still. Boom. George will dive. Twakulabye ku airport ne ngojja komawo watandise na Grace Khan. Ne tulowooza wanonya amasanyalaze gatandika na Grace Khan. Ate mukola kine FIKE Gaza mu studio abalabo nakulwaliro. FIKE Gaza. Ebintu badde tujja tubitegeka kuvadda jasimbadde majenga ndiyeyo manyi tubaka amajege basindika mu nsiko okusagula ne battalion ezibera ku ground nga zitereza obukulembeze so kanatukomyewo obukomi kulaba nga ntuukirira omuntu wange kibanda ndozo oli kibanda ayina amagye agali mu nsi ez'enjawulo tukomyewo okutereza gavumenti buli kintu kidde mu entebe efuna omuntu waayo omutuufu abaana b'e Gaza bafuna omuntu waayo omutuufu FIKE Gaza entalo ngozitadde ku level ndala entalo kizimbadde tadde ku level ndala andi tuwulira kati ogambye watalo gajja kusamira va ku bibyo siri kibandawo lwaki omusajja kati message kati mugenda muteeka music era abaagala okusinga okumanya ebisingawo sigenda kuvaamu bingi ate music mulimu message omuyitirivu Sitegeza oluno oluyimba olina omuntu gw'olukubidde personally lukubidde abantu benna baluwulire balunyumirwe twogere ku message eri mu luyimba luno because omuntu lw'abakola oluyimba aba n'ensonga lwaki alukoze ebigambo bye mwatadde mu lyrics ze mwawandiise ekigendererwa kyazo kiri ki kuba bw'owulira bw'osaaga bw'otaloge ojja kusamira siri kibandawo byonna nga bw'obiwulira biraga nti maybe lyrics waliwo omuntu yali akunyiiziza nga you trying to send some message esobole okuba nga etuuka mwasinzidde ku kyokubanga ddala muwandiika oluyimba luno oluyimba oba oluwandiise mubaamu ebyo ngerawo kyogere nti mubaamu abakunyiiza obushegera bo babaamu beemanye era sijja boogerako nenze nakuba oluyimba lunyumira abantu message bajja giwulira abo nga we nabagamba nti ennyimba kati mpisizamu message kwegamba bubaka kwegamba omuyimbi abeera bubaka okwata message y'abantu ayinza okuba nga tayimbye bye nga ye naye obubaka abantu bamuba obubaka butuuse kwabo bwe bulina okutuukako it's a message George will dive woba koze oluyimba bwe lutyo ne omukulu Gaza abantu bagambye nti oyingidde mu lutalo lune alien skin tewali lutalo eri just a street fight tubaddeko mu war zone so gundi gyotaddewo comparison is just a street fight si lutalo entalo zijja ziwulira we zinaaba zakubaawo awo wenyini nyongerako oluyimba lugenza okujja nga FIKE Gaza omusajja agamba tosobola alien skin eno tune bubaka buli gyali kuba ogambye ojja mu message mulimu okuwunya akawoowo oli awunya bubi ate egambye nti bali bawunya kawo ffe tukulira tulyaki mawunya kawoowo tulya bwowa kinyama era nsigala nkusinga kuba nsigala nkuwunya akawo k'ennyama oshegera bali bawunya kamayirungi ke kasenge eyo bigambo byo naye kuba kawala bikawunyanga akakoola tutambule mu ngoma zaffe FIKE Gaza abantu bagamba okubya amasanyalaze kwegali amasanyalaze gano gwakulira Gaza oli agikulira wawaggulu w'ekibira fangoni amasanyalaze ga umeme basobola odingako nabo ne bakuba obushegera kati amasanyalaze kisinzira nze yinza okuba nga nalodinga mangi nga bwati balinako amasanyalaze matono kati katutambulira awo nawo balodinge gwe ne waggulu ku fangoni ani akulira Gaza ani akulira ghetto sijja kwewa ekyo mbwali akulira ghetto n'abantu bo basobola okwawula egaali yo neyiye wezeesanga kigwa kitya nabo bakimanyi bampe bbiri oshegera kyo bakimanyi omukulu tomulese mu ntalo George will dive anasobola entalo ebungereza taddeyo nga anokuse omungere oshegera biba bigenzeemuko bino mubayimbi bono watonakola nnyo kulaba ng'ogyeko ya chameleon tuzeemu kulaba George will dive lwaki George will dive ebyo bye nabagamba nti kati
Gaza kati tweyongerayo bweyongezi Gaza to the world oshegera wembaga bulijjo Gaza to the world mulowooza bigerako wano mu ghetto tebikoma mu ghetto bigendera ddala mpaka kati omusajja wuno agenda twala kigoma eri mu UK babikwatemu biki George lwaki mu bayimbi bonna osazeewo FIKE FIKE ayina direction gyendabye nga nange gyenjagalira ddala okuba nti sinze nga nze ola tulina abantu bangi abaana bato abali inspired abajja mu music bendabye nti no direction ye ya music njagadde esobola okuba nga ejja tukwatiramu ffenna ate n'ekirala FIKE si nnyo muntu wa ntalo nnyo talumba nnyo newankubadde mukyogeddewo mutyo naye FIKE ali ku mulamwa omuntu amanyi kyayagala omuntu yena yina nga amanyi kyayagala oli biseera ebisinga bamwogerera naye ye alina kyayagala ye nga ye si ekyo tulabyeko amagye agamu mu ntalo eza ghetto gwezoyise street fight nga zirumba abantu abamu zibakwata bubadiya n'ebirala ebigwa mu kooyo totiddeemu nti lumu oba otambula nga tolina omukulu oyo FIKE ne bakakukwata akabadiya n'erinnyo lya golodi bayinza olitwala ono ayina amagye ono ayina famire muntu si wa ntalo so wona wabeera ddembe lye libeerawo so ndi mumativu nnyo era ndi safe nnyo ntambudde mbadde embeera naye okumala 6 tewali yali akonyeeko tewali yali akoze eki tewali so mfeelinga safe nnyo ate nga ndi mu kampu ye FIKE in ghetto we preach love kyekyo abatuukako okubanga we no longer preach love nga tusobola okulaba nti alien asobola okuvayo n'agamba FIKE ayina empisa embi naawe n'ogamba omusajja nabeera naye n'atampa kukolabo naye omusajja ayina empisa embi kyekyatuka okubanga tetukyasobola kupreachinga love nga now we are bashing each other to preaching a love in ghetto kwanze nabagamba oli ne bwanyiiza onokomawo enkya nombongako era nsigala nkubonga kuwamba nabyerabidde byewanyiiziza obushigira tukumera ne twebongako naye gwoteekako eri embeera eraga nti gwe tobonga olwokuba ono yakunyiiza basi kutegeera kati ngaffe tupreachinga kyaffe onagamba luli munange omulalu omba omumanyi nti mulalu ng'okitegere nti muki mulalu tomuwa budde mukole ebyammwe era abasigala mulalu agwedda luli omulalu aba mulalu n'akuteeka olugalo mukamwa okola ki omuluma bulumi so kakati mu mbeera ng'eyo ekyo kya buntu omulalu aba mulalu n'akuteeka olugalo mukamwa omukola ki oluluma tomulekera FIKE ali lwaki tomukubira akasimu n'omugamba ebyaliwo byonna nsonyiwa tudingane lwaki yeetonda okay anti nkubuuzizza ggwe lwaki tomukubira akasimu n'omugamba waayo ebyaliwo byonna because mwena muli bayimbi mwenna muli baana baghetto tusuubire olunaku lumu okubalaba nga muli consilinga kati wanaabatereeza mu mbeera ze tujja kuba tukitereeza ate ayongeremu n'okwagaliza wa ewakyamuwolaba nti etumba we likyali akyabulamu alina abaana bangi balina mu fangoni bemanyi abamanyi okuyimba naye sinabalaba obushegeera siinawe n'abalabe ate ng'aya amasanyalaze yagakola ki yalodingako mangi kuyaka ne grenade yagenze n'aganonako sebo ate abo aba bokyesa ate atya ku ntebe ayagala kubeerayo yekka ayagala kutulayo yekka nga yalamula ku ntebe ayagala kutulayo yekka nga yalamula takkiriza mulala asembere ate ebyo tebisoboka ate essaawa zino FIKE alina olugendo lwaliko aliko ebintu byagoba essaawa zino so kati ebyawano kati bikyali bitono nnyo agoba namulondo basalawo taata video yaddi video twamaze ddotegeka buli kimu era ndowooza enkya oba olunaku oluddako kinaasinziira ku management enteeka gye nebeetegese kubaffe ng'abayimbi tukola bye tukoze ebyaffe naye apa tukwasaganya ate nabo ne bategeka ebyabwe naye nga kyemmanyi ne muganda wange atunula mu programu yalaba ennaku zino ali bize nnyo wanatuweera obudde nti kakati kyekino ekiseera ffe waffe nga kiwedde wakomye okuyimba krisimasi wakomye okulya krisimasi nazze kukuba muziki nazze kutuukiriza ebyo ebyantuma ng'omutumwe ow'omuziki
tubaguddeko bugwi nga mukola oluyimba luno officially lugenda ku releasingibwa ddi era baluyita batya oluyimba bagenda dutenkya era producer agenda kubasula producer soko babongeko era mu mwana amanya gwanisewo manya bampita ope studio tiwe tukusanze ewa mzee Brandits bano wali bakoleddeko chana chambata yetu tukole nyimba nyingi FIKE Gaza ali nkozeko na era vibe ebadde etya vibe omanyi bagamba uokola n'omumanyi byanguwa kati FIKE alina talent Geoge talent kati awo tugiramu bugizi bwetuti omuntu asubire ki mu luyimba luno era nyimba kizokozeeko omuntu zadda anagamba laba yakuba luno nazimnalugenda lwamanyira lulindire olwange ezange zinali nkozeeko koyeddeko anko palaso nkozeko ne Home Africana Mathamukisa banji kati ne luno ate ngeje kiri nti FIKE ne chana chambata empologoma ebbiri empologoma ye UK ne ye Uganda kastazi empologoma n'empologoma kastazi gatta abasigadde nga badduka FIKE omusajja alina Nkwacho Festival singa kuyisaamu akasimu n'agenda omuyimbireko Nkwacho Festival ilidawo mu kibuga wankulukuku eri wankulukuku kale naffe tubeereyo mu lubiri FIKE you look simple and easy lwaki abantu ambalowooza oli complicated kubanga balaba ekifaananyi nze kyenviiramu eri mu ghetto baba bandabiramu eyo sijja banenya mpaka ng'onsemberedde n'omanya kyendi oba n'otambula mu music nga nawagambye ka message biki FIKE management yo yeriwo management yange na manager gyali Gaza music management Juyo Shegira ola basajja gye balaba kikwasaganya bachimanyi anti bachimanyi ata bachimanyi Geoge Read them say akantu wako Geoge playing from the introduction kube mwana wa mama George will die boom boom Gaza FIKE Gaza FIKE Gaza FIKE Gaza okuwala naboyo yinekifu rapid owala yenyo kale kagobako nayenze gowala nasekadde wansiko gasigejja ate sinovoka kubanga nange sikyateeka okwagala era gwewotali emmere njifenkenya bw'oli kuya munonge nemmere yekona mind your business amanya everybody know wanna follow me FIKE Gaza BINO follow them everybody know wanna follow me but if you Gaza BINO follow them Gaza kati tusoke tuyimbewo akantu ako akantu ako clear that kufuka bigger everybody know wanna follow me FIKE Gaza BINO follow them everybody know wanna follow me but if you Gaza BINO follow them Watonjagala nange wekityo kyonna kyonsabira nange wekityo onsabira obubyeno nange wekityo kastanze nyumirwa obulamu bwe butyo watonjagala nange wekityo fa ku bibyo nze siri kibandawo oyogera bubi bigambe mwanyoko kasita nyumirwa obulamu bwe butyo osaga awo otuse wonalonosamira osaga awo otuse wonalonosamira oja kusigala ng'otulula ng'ensega wallahi mpende buntoka sijja kufuuka